awards zino nazitegekera ku Speak Resort ye Munyonyo. So you can see now the daring. Nagende e Munyonyo Mukama Musasire Rajiv yatugendako as a young man nasoka ne musika nenjogera naye ne muganja kutegeka awards zino. Tusiime abakulu abatandika omukago guno. Wano n'abantu abalamu abena bibakoledde East Africa okuba kye tuli kati. Can we appreciate them nga bakyali balamu? Rajiv nampuliriza bulungi nnyo wali ku Kampala Road ku kizimbe kyabwe kya Crane Chambers. Nangamba ojja kujja tusenkane chairman Mwami Sudil. Yes, Sudil. Parelia. As a young man, Rajiv takes me to the dad, we sit, I present to him. I tell him that nsubira abantu bitano okujja kwa award gala. Naye nze nja kulwana nnyo ndabe nga bagula emmere. Wabula million 2 ezipangisa venue sizikola ki? Sizirina. The man looked at me after some time. He's a businessman. Nangamba, you know what? We are giving you venue free. So as long as you buy 200 plates of food. Plates bibiri. Yali asubira ebitano yampa condition yebi. I felt that was doable. So mpandikira President Museveni mulaga. Tuina amagye gafaga AMISOM mu budde obwo it was bad. E Mogadishu. Jeno Guti yaliyo nga ya commandinga AMISOM. Mpandikira Muzeeyi Muga twagala ku appreciating AMISOM olw'okuba nti bagenze okustabilizinga n'okupacifyinga Somalia. Mpandika ngamba nti ba founding mothers baffe Mukama akyabakumye balamu. Twetaaga tubasiime. Naawe kennyini ya womamu omutwe mukuzi omukago. Nawe twagala tukusiime. So President okays the idea and confirms that he's going to be the guest of honor ku mukolo ogwo gwali e Munyonyo. Now, that was a turning point. I understand. That was a turning point. That's wonderful. That was a turning point. That is wonderful. Naye wewawonga kwa awards ezo zagenda bulungi, twayita family ya Mwalimu Nyerere, ne tuyita Mama Millie Obote yajja ne Honorable Akena okubasiima. Lwensooka n'okufuna kyenyiza okugamba nkiyita ekitiibwa nti President Uhuru Kenyatta olw'okwa family yabwe gwe twali tuyisa jje teyasobola kujja ampandiikira ebbaluwa. Now, receiving a letter from a president addressed to you, ng'ebbaluwa president yakugamba nti ojja kunsaasira, nina assignment out of the country, yali agenda Russia, nina assignment out of the country, sister gutwani sindise teyewulira bulungi mulwadde, n'ensaba okkirize High Commissioner wa Uganda wa Kenya Uganda General Okanga yaba akiikirira family. Then bwe munaamala award eyo munajja naye mugireete mu State House. Ndaba oweruweero olwo eyasomera enakaseka otandika okula bu butterfly bwe babuyita. Indeed. But it is byonna byonnyola biraga nti wadde binene obadde obyekolera. 311 era ekyo njagala for the record. Obwongo n'amaanyi. Kyenzikiriza mu Luswayiri tugamba nti penye nia. Ekyo leka mpandiike mpola penye nia. Penye nia. Penye nia. NIA. Pana njia. Pana njia. Nti where there is a will, there is always a way. There is a will, there is a way. Yes. Ebintu katika nkwe kyokulabirako ekyamangu. Gwe nawe kyojja okulireetinga nakyo. 2024. Ntuula wansi neebuuza nti buli mwaka abalamazi bava mu mawanga gonna mu nsi ne bajja e Namugongo. Yes, they do. Matters Day. They do. Naye nga lumu June buli mwaka President Museveni single-handedly has been sponsoring special prayers eza Mwalimu Julius Nyerere, that beatification and the canonization process. Kyaki esobole gye bujja omulangirira okuba omutuukirivu. Kati ne neebuuza naye bwe tubanga Mwalimu Nyerere azaalibwa Butyama, Mwalimu Nyerere akulidde Butyama, Mwalimu Nyerere bw'awummula aziikibwa Butyama, Uganda emusabira buli mwaka ne batindiga engendo. Jjukira ne Kereziya ye mwe watutwala mwe yasabiranga. I interviewed those people nti yakeeranga even when he was president. Yes.
ng'akera najja asaba misa ey'okumakya nalika agenda. I visited that church because of you. Yes. So kakati ekirowoozo kinzijira nti naye lwaki tetutandika kulamaga okw'amawanga gonna tugende ewaka we yazaalibwa waakulidde ne bw'abadde president n'asigala nga tasuuliriddeewo nga bulamuzi bwalina lwakitula. Now ntuula ekirowoozo nkifuna era mpandikira president kuba kati ebyo birimu okutambuza abantu okubajja amawanga ag'enjawulo okubatwala e Tanzania ne wa Nyerere, which is not a place gy'osobola okwakisesinga w'oyagalira. So ng'okukkiriza bwe nkugambye nti penye nia pananjia. Aha. Ninya nva wano nga sinaba nagamba president ngende Tanzania. I made an effort okugenda wa Mwalimu Nyerere. Kati lwaki ngenda wa Mwalimu Nyerere? Nti bwe nali ndi Arusha mutabani wa Mwalimu Nyerere gwe bayita Makongoro Nyerere. Yono gwe twalaba omweru. Oyo omweru ye Madaraka. Kati mukulu we Makongoro Nyerere yali mbaka wa AR emyaka 10 kane tubanga tuli tutti. Nze ne mutabani wa Mwalimu Nyerere omukulu. Kati regional commissioner. Kati olaba nti jeno muntu antutte mu house. Okay? Yes. Nsisinkanya ababaka banyanjudde because of my interaction nabo. Nkozo omukwano mutabani wa Mwalimu Nyerere gwe bayita Makongoro Nyerere ng'omubaka wa AR obudde obwo. So I could freely go home ewa mama mu State House ebuti Musasani Dar es Salaam. So I'm received as a young boy at home. Nenda banga erinnya lya mwalimu liringa eriri mu okukakanyizibwa olw'ebyobufuzi mu CCM. I understand. I'm like no, kino kikyamu. Omuntu ya mentalinga Muzeeyi Museveni. Muzeeyi omukago ne gugwa n'alwana nagu revivinga ne guddawo bupya. Yes. Erinnya lya mwalimu terisaana kukakanyizibwa. Kakati nga tuli eno tumusabira ennamugongo tetulina reciprocal jane ebutyama. Njagala kuwa okujustifyinga daring. Nze bwe ngenda nnyonnyola maama koze maama nafunye ekirowoozo nsaba kumpa access nsobole okuba nga nkuŋŋaanya abavubuka bannange mu region n'abantu ab'enjawulo tugende nga tujjukire Mwalimu Nyerere ate bwe tutuula wansi ebutyama tukube ttooki mu myaka 25 bukya omukago gutandika biki ebituukiddwako biki ebigaanyi ki ekisaanyi okukolebwa. Maama yasanyuka abantu ne basanyuka ne bampa green light. Kati nze nkomawo wano nkola press conference ne tiimu yange president muwandiikidde ensonga agiwulidde bampise ngenze musisinkanye naye nga sinamusisinkana nze nali namanya nti waliwo basenior citizen be neetaaga okutwala abatajja sobola gendera mu bbaasi. Kakati kye nakola ngamba ngenda mu Uganda Airlines ngambaga nti njagala pangisa nnyonyi yammwemu wano. Oba oli awo ku luno tebampisa mu maaso kuba at least otandise ofunamu kasente mpola mpola ngo njogerako nze njagala pangisa nnyonyi eyo nga bambuuza egenda wa nti Tanzania era ndinga ku kisaawe ki konze Musoma. Kati Musoma waliwo airstrip naye Bombardier bwe zirandingako olwokuba runway nyimpi nga tulina kurandinga Mwanza. So munnange Uganda Airlines tukkanya nabo bbeeyi nga tukola contract nga ngisayininga nga ngenda mu Kira Motors. Tulina basi zaffe twetaaga marketing outside Uganda. Zenzijukira mwe twatula. Nga ngenda mu Kira Motors. You're the man because before the enterprising mind you have, the interconnectivity you do, connecting dots, what I think makes you the best. I have said here before that to me, and when I'm not a member of parliament, but if I were a member of parliament of this parliament here Uganda, nojja okulonda nga you among the contestants, I would simply say sorted no nyom. It is 10 plus 1. Thank you. Because you have it. You have done it already. You have demonstrated it. Ku muntu ali eyebwero mpozi atulaba nze nzikiriza mu kukkiriza oba nkireete nti ntera ogamba ttiimu yange bannange byenkola nabo nti as long as your intentions are pure ebiruubirirwa byo kasabibanga bya mazima bya ddala Katonda ateme ekkubo ekyo bakimanyi nabo bo ba interviewinga mu budde bwabe bali kuwa obujulirwa ku ekyo as long as your intentions are pure Mukama ateme ekkubo. Kati nze yaseninga contract ne Uganda Airlines
nga noba wa Senate sitaka wanswa milioni 2.4 nga sina ado obukadde 10 ku account mu budde obwo. Ne bwe bampita okusenkana president yambuuza ne mugamba muzeeyi ennyonyi yaffe yetwala abantu 76 erina ebifo 16 ebya business class nembala nti abanampa $1,000 okusasulira business class nja bajjamu $1,000 then ne economy nakontekeko aba $7,600 tompa kubanga za ticket ya nnyonyi wabula osasulira kulamaga osobola okumpa $5,3 ekyo nakikola lw'aba senior citizens kati bana ba university n'abantu abalala kwegenda mu kira motors n'empangisa basi zaabwe eza Kayola nga nazo njala tuzipromoting which is true. Zisale ensalo nga bwe zagenda because they have just made a contract in South Africa. Correct. Why would you even run to South Africa before Tanzania? Market here, you have a bigger market here. Correct. Before you go there. I understand you. President bwe musinkana munnyonnyola he was thrilled. Era njagala kumwebaza President Yoweri Kaguta Museveni nti finally he appreciated my efforts and the team I work with. Era mu bigambo bye nanga nti omulimu gwokola gwa nsusso, you need to be captured under State House budget framework batandika okutuwanga sente annually. Kati ngamba muzeeyi mu meeting nti abamu ku bengenda nabo ku nnyonyi eno ye Mama Miria Kalule Obote ye General Mugisha Muntu. Remember now these are opposition figures. Ewe mbalengendo kubuuza nti watu atula mmotoka Mama Obote ne Muntu bonna ba opposition. Ne Mwami Ochen. No Ochen yes. Bonna wa UPC n'abalala. Basa fena twali omu. Ekyamazima kiri nti Sir Simon General Muntu was the CDF of Uganda when Muzeeyi began the efforts of reviving the community. They worked together. That's a fact. Number two, General Muntu was a representative of Uganda in our regional parliament. Yali mbaka wa parliament eyakiikirira Uganda mu parliament y'omukaga emyaka 10 beddu. Mama Miria Kalule Obote be baatandika omukago guno. Abakyala balina kinene kye bazannya erifa abaami. Ndi musajja mufumbo ndi taata. Nyinza okwagala ogendo mu saako. Mkyala nanga nti saako togiyingira. Oba njagala genda mu association y'abasajja nangamba yo togendayo. So kitegeeza Mama Miria Kalule Obote appreciated the idea of East Africanness kwe kuwagira bba. Basobola okwegatta ku Mwalimu Nyerere. Kanenga mzee mchala hizo ganti hapo wagatta nabo bajja kusuula wandi badde obesonyiwa and that's where it ends. Ekyokubiri twakafuna dreams die in bed there. Twakafuna independence. Dwekyo soka nanolika ne tunyumirwanga Uganda bwe twegatta olwo bitulina okwerekereza. So you cannot deny credit Mama Maria Nyerere, Mama Ngina Kenyatta ni Mama Miria Kalule Obote. Ng'abakyala the founding mothers of the community. Kwe kugamba nti ennyonyi yaffe gye tupangisiza egenderako buli muntu alina kyakoledde omukago. Era nebaze president kubanga kwolwo olugendo yampa facilitation ya bukadde 360 nempangisaako ennyonyi eyo bukadde 240 nempangisaako ezo basi za Kira Motors n'ebirala. Kati nze olw'okuba it is passion driven I don't mind. Era nze omukyala gwe nina eka naye nsaba mwebaze nga nkozesa omukutu gwo guno omukyala Nalunkuma Joyce Tendo olw'obugumiikiriza. Kwanza mmanjagala ekintu tetwali naye motoka nzisinga ebyapa byawaka n'obisinga because you want something is new. Olukuŋŋaana lwa Kiswahili olwali wane Kololo lwatuteeka ku bunkenke nga tuleesa abantu 7 okumala ennaku 3 bali ku kisaawe tetumanyi kyabbaliisa. Nga ate eri president yampa da green light nangamba genda osako olukuŋŋaana Cuba ngenze ndusase nduleese ate dynamics z'abano nga zibi. So to me once I'm for something I give it my all. Naye abalala you become a threat. So I just pray that President Museveni mu budde buno engeri gyanti ye chair of summit ate kyewunyisa oba tonakiwa attention simanyi ekisanja kye kya mwaka gumu 2026 2027 ne window ya by election yezze ya 2026 2027 kati nga omukkiriza
Katonda takola nsobi. Njagala kukkiriza nti President Museveni essaawa eno as he offers guidance and leadership ku community yeetaga ttiimu y'abantu abamanyi omukago gye gulaga. Wembadde ndaga kubanga jjukira nti nga president tabeerayo buli lunaku. He offers guidance. Yes. Naye kyetaaga owa guidance ku muntu ategeera ky'oyagala. Correct. Era results zibeera granted. I am happy tuyise mu byafaayo bino gy'otambudde n'olugendo lwa East Africa to where you are today. Uganda eyagala omukago. Tulina ne Ministry of East African Affairs here ekulembera Mama Rebecca Kadaga. Ate kati tulina n'omukisa nti General Yoweri Kaguta Museveni ye ssentebe. Now Tendo. Gy'ovudde tutegeddeyo ne we tuli. Let us now take the bitter pill. Correct. Tumira akakerenda akakaawa. Yes, sir. Mu ddakiika zino ze tulina. One, omukago gutuyamba. Era bwe guba gutuyamba ki? Why am I asking this? Bannayuganda balowooza nti Parliament ya East Africa efuuse political dustbin. Kuba nnoonya ekigambo political dustbin. Bannabyafuzi abakaddiye, bannabyafuzi abagudde mu bululu bwa wano. Muzeeyo okubona bwe tubanyiga katubateekeyo. Why do they do that? Because we do not think that this integration is as important to us. If anything, one will be bothered by a constituency member of parliament election than one yala. Gutuyamba ki? Neyanziza muganda wange. Nenda kumenyera ebintu mu bwangu bisatu. Tutandike ne esooke. Ekwata ku muntu wa bulijjo. Yes. Obutale. Omukago gwa East Africa ly'eddagala lyokka lye tulina ku butale. Obwebyo bye tulima wano ne bye tukola wano. Ekyokulabirako ekyangu nti bannayuganda balimi era balunzi. Munnayuganda ali eyalima n'olima ennyaanya, n'olima ennaanansi, n'olima emiyembe, n'olima watermelon, tosobola kufuna akatale ka bintu ebyo wano Uganda byonna. Owunzi kalo kye tuyita surplus ebisigaddewo. Ebisigaddewo ebyo mu budde we tuvudde wonna mpaka kati bibadde bifa bufi. Bwewabula abirya bivunda buvunzi. Njagala kuwa ekyokulabirako mu ggwanga eritulinaanye wano e Tanzania. Bw'oba ova Arusha ng'odde Dar es Salaam waliwo ekyo bakiyita Korogwe. President omugenzi Mukapa ayinawo amaka. I used to visit. N'osanga ng'abantu bakungula emiyembe n'ateeka ku kamotoka ne kajja kagiyiwa ku kkubo. Abayise waakiri apiikinga alyeko nga tewali we giraga. Total waste. Ng'ensonga ya value addition tennaba kujja. Agiteeka ku luguudo lwakubula waagitereka waakiri mu kifo ky'okuvunda obuvunzi. Abayise kababeeko basi ng'esobola oyimirira ne balondako gye balonda ne beeyongerayo amuwa omukisa. Now, President Museveni azayogera ku kintu ky'amata. Ebugwanjuba bwa Uganda abasinga obungi balunzi era balimi. Naye buli muntu ayina amata. Buli lunaku bakama ku makya n'olweggulo. Munywa genkanawa. Aba fresh diary bagulako genkanawa. Ye ate nnywaga gonga nina agange. Almost buli muntu at least ayina amata. Ekyokubula waakiri kale agambe nti ayinayo tambeko bbiri oba naye ayina amata. Kakati amata gano ge twasobodde kunywa oba kukozesa Uganda tugatunda wa tuyiwa mayiwe. Kakati akatale we kajjiramu nti e Kenya baagala amata emmotoka zitwala. E South Sudan baagala amata kati bagajja kwonooneka. Value addition wajjiramu nti katuteekewo factory egafuula ag'obuwunga tuga packaging gagende mu supermarket e Juba, e Kigali, e Bujumbura, e Mogadishu tuli mu katale. Kati singa tetuba mu mukago guno kitegeeza buli muntu abeere wuwe. Bw'obeere wuwo birime lyako ebirala bivunde.
lunda lyako ebirala bikufeeko ovuba ebyennyanja wano byonna ogenda birya byotasobola kulya bikalirire teeka mu mufuso vugatwale Congo bakuwe ssente komawo kola ebirala butale. Uganda ggwanga eritalina mwalo, tuli munda, ebyensuubulagana yaffe bikwatibwako omwalo gwa Mombasa na Dar es Salaam. Singa tetuba mu mukago guno Kenya neggala wali e Busia ne Tanzania neggala e Mutukula tuba tuwe ebyensuubulagana n'okutunda kabe emmwanyi ze tugamba abantu balime tugenda ziyisaawa kubanga tetujja kusobola kuteeka mmwanyi ku nnyonyi kuzitwala ne bwe bannyonyi yennyini airspace okukkiriza okuyita mu airspace ya Kenya oba Tanzania weetaagawo endagaano. So omukago gutuyamba obutale nti n'ebyensuubulagana yaffe bisobola okugenda mu maaso. Ekyokubiri ebyokwerinda security. Ekyo nja kukiyisa mu bwangu nti Uganda eggye lyaffe eritukuuma erya UPDF bazze balwanagana ne obukundi obw'enjawulo obwabayeekera LRA, ADF, balakwena baani naye abamu ku bo bazze beekweka mu mawanga agatuliraanye obuddukiro ne balyoka bajja bapulaninga ne balumba Eastern DRC Congo ne South Sudan. Kati olw'okuba tulina kye tuyita sovereignty eggwanga eryetengeredde tokkirizibwa kuliyingirira. Kampala ky'okulabirako omulabi singa tuba mu maka abiri omwana n'ava eno n'agenda akuba mu n'oluyi n'adduka nayingira mu nnyumba ya neighbor toyina lukusa lugenda kuyingira mu nju eri kumunoonyayo mubonereza ku kino kyava okukola kuba oyingira mu maka ga muntu mulala era omala tuuka ku geeti ko kagudde geeti kagaddewo omala konkona bakuwa olukusa okusobola okuyingira okulimira nakana kamulirana. Kati ebyokulinda byaffe badde mu buzibu nga kitukosanga eggwanga sente zandikulaakulanyiza eggwanga gavumenti eri muzoonoonera kulwana n'abayeekera kubanga beekwese ku muliraano ne bamala okujja mu famire eneemu kitegeeza bw'onkuba oluyi n'odduka weekweke wa neighbor seetagana lukusa nyingira buyingizi kuba tuli mu famire emu. Nawe era toddukira kubanga oba okimanyi kikumpi naffe bwe twali tukula ng'ewaka amateeka agafuga ewaka n'omuliraano ge gamu so oyinza kuddukira eno in fact ng'ate otya nti oba biggwerewo naate bwe bana enoono bw'anantwala ewoono kijja kuba kizibu oluusi ne ku miriraano baalinanga right etupanishing ate nga tosobola kuwaka omwana yalinga wa community bw'okola ensobi they will discipline you ekitali mu budde buno as a community kubanga bw'ovaamu era njagala kulowooza nti ffe enkula gye baatukuzaamu mu kyalo eruweero eyo kyatuyambako nti bw'ovaamu oyamba community ebitono bye tuzze tukola ndaba impact yabyo oba oliawo eri community. Bwe tudda ku nsonga ey'okusatu nga tuvudde ku kyebyokwerinda y'ensonga y'entambula infrastructure connectivity. Omukago wabuza gutuyamba ki? Bannayuganda abasuubula e Kenya abasuubula e Dar es Salaam ne Juba na buli wamu beetaaga either oluguudo eggaali y'omukka okugendera ku mazzi oba ennyonyi. Kateri ggwanga lijja kwetengerera so twetaaga okukolera awamu tuzimbe eggaali y'omukka leerwe line nga bw'olaba nti mu mwaka 2014 mu mwezi ogw'Okumingamunaana bapulezidenti baffe basinkana e Munyonyo ne batema evvuunike kuzimba oluguudo lwa SGR. Twali tukyogerako ku mukutu ogumu nti Kenya from 2014 8th October 2014 Kenya yazimba dda leerwe yaayo ya SGR okuva e Mombasa mpaka Nairobi era ekola buli lunaku n'akagitulamu emirundi egi weewaawo obulamu obuli mu train ya SGR kumpi bwe bulamu obuli mu nnyonyi. Enjawulo eri emu kuba ku ttaka endala kubeera mu bwengula. In fact sabbiiti ewedde pulezidenti waffe ono Yoweri Kaguta Museveni yabadde Kenya Kisumu ng'abaga nti kati ffe oluguudo tuluzimbye tulutuusiza e Malaba tusaba mwongereyo kitegeeza nti the benefits nti mu kifo ky'okulinda ebyamaguzi ku mmotoka kumala ennaku 10 nja bifuna ku train ennaku 2 kati obuzibu buli of course waliwo abantu abagamba nti Uganda yo tekoze gwaayo abo nabo bakola nsobi. Buli ggwanga lirina
strategic interests ziryetaaga ne priorities zaalyo. Sorry. Okuva mu mwaka 2014 bwe balaunchinga SGR, Kenya ezimbye Mombasa, Nairobi, nezimba section 2 Nairobi Naivasha. Kati balaunchinze stage 3 Naivasha Malaba. Kati naffe Uganda stage wetuli bali mugenda maso na compensating kuliyirira abengulo gye zigenda okuyita. Launching stage 1 which is Malaba 2 maybe eyinza kujja ne Jinja oba kujja mpaka mu kibuga eno Kampala. Then ewaffe kumpi kusolo kivuga. Yes. Kati olunaavaawe egenda kuyitamu mpaka Kabale olwo tutunuulidde side ya Tanzania. No, tugenda Congo, DRC. Otegedde then tusaleko side endala eyambuke wa Juba, South Sudan. Lyekubo lyerimu ye map grand plan bweri. Oluguudo bwe lujja gabirako Congo tuyingire mu Eastern DRC lugabireko ne South Sudan Juba. Ekiriwo lwaki ebintu bino lumubirwa. Kino nsaba kyogera lwa benefit yo yalaba. Tuyina abasuubuzi abamu nga bakulembeze abali mu business ya transport. Yes. Oli ayina zitrailer 10 container ezive mu Mombasa yazitikka. Kakati bawulira nga muleeta SGR egenda mujja mu business eyo. Kuba ekyana kya train ekimu kiyinza okutikka trailer zezo nga 20 kakati agenda okulaba nga kyayinza okukola ate oluusi ng'ali mu kifo ekikola okusalawo ezo empapula nga basooka baziyimiriza. Nkirabyeko sijja kumentioninga ggwanga sikirabye Uganda nga waliwo attempt ezimba ekkubo okulijja Tanzania nga lina eggwanga eddala mwe ligenda. Naye olw'okuba mukomunene omu yalina trailer ezisukka 10 bawunzika endagaano eri okumpi okuteekebwako emikono bagituulidde and nothing went on. Naye nga bw'olaba ebirungi n'ebigendererwa mu mukago teri Munnayuganda yeetaga kulowooza mirundi ebiri ku ekyo ekintu. The sidelines tutegedde bulungi omukago bwe gutugasa. Bwe gubanga gutugasa bwe gutyo. Lwaki by'omanyi ffe si bye tumanyi? Why has it taken us so long ffe Bannayuganda abawansi n'abakulembeze baffe maybe mu parliament oba oliawo n'abamu mu gavumenti okutegeera bino? Ekyo ndowooza ngenda kiddamu nkirireetinga ku mukama waffe President Museveni. Ne bw'obuuza omwana omuto mu East Africa yonna nti mukulembeze ekyasinga okwagala omukago gwa East Africa, ansaba kuwa President Museveni. Kubanga he tapped from the source eya Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Eyamanya nti tujja kusobola kubeerawo nga tetwegasse. Gwe ne bw'onoolima n'oba omulimi kayingo ojja tuuka ku makya ekiwuka kirumbe ennimiro yo. Naye bwe muba ne obwegassi mugatta obwongo n'amagezi ne munoonya bwe mulwanyisa akawuka akalumbye bye mulima. Ne bwe munaakeera ku makya ne mugamba nti tulunda naye ente zaffe zaafunye enkwe ekika gundi, bw'oba oli weka tojja kusobola. Omuzungu yagamba nti 2 heads are better than 1. So bwe twegatta tuggusa bingi. Kati ndowooza abantu abasinga tebakiwadde budde kukya appreciatinga ne bakirekanga kintu kyaba president, kubanga waliwo attempt okugezaako okwakola mu 2007 nali Arusha okugezaako okulaba nti omukago guno gufuna obukulembeze obwawamu nga gakyali amawanga 3. Uganda yali emaze okukkirizisa Kenya nga bafuusi bamaze okukikkiriza, kale Tanzania n'ebirinyamu mu bukulembeze bwa President Jakaya Kikwete nti singa twali tukikoze ne tufuna obukulembeze bwawamu ebirala wano wansi byandyanguye. Naye kati kye twakola pillars enye ez'omukago: Customs Union, Common Market Protocol, Monetary Union ne Federation gye bateeka wansi, which has actually delayed the momentum of integration. Kyekyandibadde nnamba emu bwe mmala okufuna obukulembeze ku strategic level, directions and guidance ebeera easy okuimplementinga. We're not about Federation, Customs Union, Common Market Protocol, the Common Market, and then the Monetary Union. Esente ezaawamu ez'omukago y'empagi ey'okuna, y'empagi ey'okusatu yadde mu arrangement bwe yandibadde. Ziri empagi 4. Monetary Union. Monetary Union egenderera kutuwa sente zaawamu. Bwe nkwata million mu nsawo essaawa eno nga ngenda Nairobi,
neninya bus bwentuka ebusiya nga nzivungisa nga bampamu siringi 9 million yes nga bampamu siringi 9 ke Kenya nga ninya nga ntuke Nairobi nga nkola byenkola nga nsasulako hoteli na kibwe mba nkomo nentuka ebusiya oba nsigazzaamu 13 nga nzivungisa nga bampamu emitwalo 10 gya wano nga nkomawo awo wonna wakati we are losing value. So bano ba President Museveni nga bazaawo omukago guno bagamba ennyingo ey'okusatu gye tulina okuteekako essira ge mawanga agali mu mukago guno okuba ne ssente ezezimu nga bwolaba euro mu mawanga ga euro agali mu European Union balina ensimbi emu eya euro nabo nga basaze bakole ssente za East Africa baliba ne shilingi ya wano obuzito bwemu n'eye Kenya obuzito bwemu ne Tanzania era tusobola okugula ssente yemu sina buzito. The arrangement was buli gwa amawanga gonna ssente zetukozesa tuziteeka bbali badesigninge banka note eya East Africa emu bwebanga ennene ya 10 then ngenda denomination ntono nga ssente z'olina wano nga bulaba dola bw'ogikwata states zonna eziri mu America okozesa dola si the same arrangement bano kye baatunuulira naye kaka era nga bamaze nga 2024 treaty eraga the roadmap 2024 twali tulina okuba ne ssente zezimu naye kati olutalo lugirawa nti waliwo kye tuyita Monetary Union Institute ettendekero eryalina okusomesezebwamu n'okuteekateeka abo abavuga ekintu kya ssente ez'awamu. Kaakati Uganda ffe tulina East African Development Bank ekitebe kiri wano Kampala Road waggulu awo kati nga bamama Kadaga n'abalala bonna abali mu nteeseganya zino bagamba nti engeri gye tulina already banka ya East Africa eri wano institute mugitwe tugiteeke wano kati obuzibu bwe bujjira nti institute bweggwa Central Bank ya East Africa eba egenda beera Uganda tuba tuliawo nga Kenya egamba nedda banka ebeere waffe Tanzania nonge egamba naffe banka ebeere waffe kati okusika omuguwa bwe kujja nga biyimirira kubanga buli omu ayagala Central Bank ebeere wuwe nife ono tulina banka ya East Africa already. So kirina oluga nti nina ettaka njagala kuteekako kizimbe gonga ettaka li already weeriri kati ebyo bibadde biri mu kutumalira obudde tebasalawo ettaka erimu liriko ekizimbe kyetaaga okuddaabiriza omulaga nti tukizimbe wano nti lwaki tetuddaabiriza n'ekirala ku ekyo kuba nze natula ne maama Kadaga ne tukyogerako nga tugenda mu summit n'ettaka eddala lyagulwa enaggulu wano opposite police headquarters awalina okuzimbibwa banka ya East Africa the Central Bank of East Africa ettaka weeriri n'ekyapa weekiri kati naye bano bwe badda mu ndolito zaabwe ne Kenya eyagala egiteeke waayo ne Tanzania kati weetaagawo obukulembeze obusobola otuuza abantu bano objectively ne mwengaginga you lobby you persuade them basobole okulaba nti let's drop the petty things tusobole okulaba ekifaananyi ekinene bwe buzibu bw'endaba. Era nali mu kusoma kwange nali nsoma ku East Africa noza the first one the one that collapsed baali baagabana ebintu ebyo correct nti Tanzania ekitebe kibewuwo because ekitebe comes with benefits bano bonna bagendayo hotel zebasulamu ziri wuwe naye Uganda nammwe kale mubeere ne bank UEDB gye tulina I think we also had the ladies kakati fano mu bimu ku bye twalina of course tulina university Makerere eno mu byensomesa ne Dar es Salaam University twalina East African Development Bank ngeri wano headquarters ziri Arusha Posts and Harbors Mombasa ne wano railways of course nga tucoordinatinga so kati bwe twakola kusinga omukago guno gwasasika mu 7 buli omu kyeyina kye yasigaza buli omu kyeyina kye yakola kye yasigaza kati kyova olaba olw'okubaako bakalina balwana okuba nti kanwane nzize wange bwe gulisasika mbisigaze so those are naysayers yensonga lwaki oli omulaba afiirawo nti Central Bank afaabena n'ekizimbe already balaba kizibu nnyo okutukkiriza tugende ne Central Bank ya East Africa kubanga yetereka ssente bwe bukyanga gusasiza bo kye balina mu mutwe so we must deal away with that narrative of thinking nti omukago ogenda sasika. Because our history also disadvantages us history yaffe we need to be honest ebyafaayo byaffe nabyo bitukosa tubadde n'entalo nnyingi
tukyusizza government emirundi mingi okusinga bannaffe. You understand? Nendoza nti ffe ebyobufuzi ebyaffe byakaterera ku myaka gino 40. Munnayuganda ga nti NRM emutamye emyaka 40 ana. Wali CCM ye aga nti CCM the Chama cha Mapinduzi party remains. Ne Tanzania ne baja appreciating and the leaders keep changing. Here buli omaga nti NRM wegenda Museveni bwagenda NRM ye. They are not secure to have us host such a big unit. Njagala kuwakana na ndowooza eyo bw'olyawo. Wakana because fenna tuyizi. Nambemu nina omukutu ogumu gwe nabaddeko TVM gye nabaddeko. Oli nambuuza ekibuuzo nti President Museveni nga tavaawo. Banne byatandika nabo omukago baavaawo. Ng'omukkiriza namuzemu ne mugaa nti Katonda takola nsobi. Mukama ayina ensonga ye lwaki akyaleseewo President Museveni. Ate nga tubudde mu byobufuzi newala nnyo okomentinga ku nsonga z'ebyobufuzi bya wano e Uganda olw'okwewala okutegeerekeka obulala. Naye nze buli lwe ngenda mu kibuga Addis Ababa mu nkiiko z'abakulembeze b'amawanga gonna aga Africa 5 President Museveni ekitiibwa kye bamuwa n'engeri gye bamulabamu kiri waggulu ddala. Ekyo teri atakimanyi wadde opposition yabasinga emyaka. Waliwo bapresident bamusinga emyaka. Naye commitment yezimbira ye branding otyo ayina byayogedde ne babiraba. Ne bw'aba taliiwo twali mu summit omwaka oguwedde mu Addis Ababa nga abakulembeze bonna batudde ng'okulwanagana kugenda mu maaso e Khartoum, Sudan, ne beebuuza ani anaayamba okukkakkanya embeera eno nga tebeesazemu bonna balonda President Museveni. Tubadde wano omwaka guno gwennyini mu January, Feb, mbadde Addis Ababa mu summit. What transpired? Nga baga nti Africa Peer Review Mechanism gwoba ogikola ki ogiriidinga. Emabega awo olabye nga tukyaza wano Namu Summit, Non-Aligned Movement. Bapresident b'amawanga gonna baze Uganda ng'obukulembeze babutikka President Museveni. Alina ekyenjawulo kati gwamulaba ng'omuntu atava mu kifo ayagala agende. The question is agendo zeeko ki? Kati essaawa eno nga 7 tuvudde Arusha. 7 March tubadde mu kibuga Arusha ne ba president bano. Tubadde mu kadde akazibu nga buli muntu amanyi omukago ogugenda kusasika. Amawanga tegasasula, ba president bakyajja mu nkuŋŋaana abamu, amawanga gali mu kuyombagana, ono alwana n'oli ensalo ezimu nzigale. Naye ebitugatta bye tufunamu by'amaanyi okusinga ebitwawula. So yensonga lwaki we can't afford okuloza ku kigambo omukago okusasika. Era omulabi yaliyo njagala kukakasa nga bwe ngattako ne muganda wange wano nti omuntu yenna alowooza nti omukago guno gujja kusasika yeerimba. Ekyo nsaba nziremu okukikkaatiriza. Munnayuganda oba munna East Africa yenna asuubira nti omukago gwa East Africa amawanga ne bugakeera lino ne gagenda mu lutalo real combat ne balwana omukago tegusobola kusasika. Britain empya erimu ennyinga egamba nti omukago guno guli people centered and private sector led. Guno omukago gw'abantu si gwa bapresidenti. Baasa ziri mugenda kati Nairobi n'okudda. Lore ziri mutwala ebyamaguzi ogenda n'okudda. Teziri mu kukolera bapresidenti bantu be bali mu kuintegratinga. Nja kuba ekyokulabirako nti ne omukago bwe gwagwa ebyemizannyo byasigalawo nga ttiimu za Tasike Kenya zijja kuzanya ne Vile eya wano, Kofi eya wano ejja kuzanya ne Gor Mahia eye Kenya. Otegedde. So ebitugatta ng'abantu bingi intermarriages. Oyagala omukago ogusasike mwannyoko yafumbirwa Nairobi. Muto wange yawasa Dar es Salaam. Omuwala oyo yava e Kigali yafumbirwa wano. Bannakenya abasomera Makerere wano, Abannatanzania abali wano, ne Bannayuganda kati abali mu bifo bya gavumenti naye nga basomera Dar es Salaam. They are just too many. Katumalirize kwetu ki kubanga muganda kati embozi tebankadde ate bwe kyogera ne East Africa tuyinza okukeesa obudde. This shall be our last question. Yes, please. And I'll ask you politely. You'll answer this question in 3 languages. Okay. Mu Luganda, mu Lungereza, ne mu Luswayiri.
gojja okulonda order start byonna tubiwulidde muyala tubayo n'abaka parliament 9 tulinayo kati 7 watenga nabana abali abamu bakyaganya okuva n'ebyo binabyalwa si bibyo tunoonya ababiri betuzaayo waayitendo kantandike na Luganda. Okuvayo kwange okwesimbawo guno omulundi gwakubiri 2022 palamenti eno ey'okutaano egenda mu maaso bwe yali eri mu kulondebwa navaayo ne neesimbawo nga maze okwetegereza ebigenda mu maaso nga mpulira kino nno nkyogera kinva ku mutima nga mpulira eddoboozi lyange obumanyirivu bwe nnina netiwaka gye nnina mu mawanga gonna aga East Africa n'ebigendererwa bye Uganda bye yeetaaga mu mukago guno awamu n'ebigendererwa by'omukago bindi ku mutima. Seetaaga lecture, seetaaga orientation, seetaaga training of whatever sort. Ebbanga lye mmaze mu nsonga zino sinkanye ba president bonna aba East Africa one on one nentuula nabo nenjogera nabo kyensonga lwaki buli wenkonkona nzigulirwa. So bwe bampadde omukisa okunsindika munsindika ogenda okukiika kuba ekirala amateeka mangi gaabagibwa Honorable Mukasambidde bajje n'omuntu Honorable Kidega babaza amateeka mangi ekibulako kati kuddira mukago guno kuguzza mu bantu na kwogera bintu bitutwala mu maaso. That is number 1. So mukuddamu nti nze okuvayo kwange kujja kubunyisa njiri eno na kwagazisa abantu na kubasiigira kifaananyi kiki kye bastanding okubenefitinga mu mukago guno. That is number 1. Kyentunuulira nzikiriza nze nti ebyemizannyo kimu ku bye tulina okukozesa mu Luganda olutuufu nkiyite ntya a special purpose vehicle kyombo kye tulina okukozesa. Simon buli myaka 4 waliwo kye bayita Olympic Games emizannyo gy'amawanga egyo gya Olympics. Uganda etuma tiimu yaayo bagenda ne flaga ya Uganda. Kenya netuma yaayo ne flaga ya Kenya. Rwanda ne flaga ya Rwanda. Natuula ntudde n'abakulembeze bano nga mbabuuza. Mulaba mutya nga bukedde ku makya ne tuweereza tiimu emu nga ya East Africa ng'ekutte flaga emu ya East Africa. 2016 nasekana President Museveni Entebbe mu State House. Ne mugandi Kiprotiki omwadde flaga ya Uganda bagenze Brazil e Rio. Naye nsaba kumpa mukisa nkwate abaana bano ba Miss Tourism Uganda, Kenya, Tanzania mbatwale Brazil nga bakutte flaga ya East Africa ne baza president nampa sente ne tugende Brazil nga tulina flag age ya East Africa. Kiprotich yali defending champion owa marathon e Rio. Bwe tutuula mbatuuza nga aba East Africa ne banna Kenya ngamba Eliud Kipchoge nti bwokera n'owangula flaga tulaga ya East Africa. Ngamba Kiprotich bw'owangula flaga ojja kulaga ya Uganda gy'ova ne tulaga ya East Africa. And as my word was Eliud Kipchoge n'awangula marathon. Era tuli mu media center nga kamera z'ensi yonna zitunula ziti twajjayo flaga ya East Africa gye twalaga. Waita week nga Olympics ziwedde nsanga David Emongo eyakiikirira Uganda ogu mu Paralympic Games nga line Honorable Mpindi Bumali akiikirira PWDs mu parliament ya Uganda kati mubaka yalondeddwa. Nsanga Honorable Bumali Mpindi ne David Emongo e Rio. Mbabuuza nti David a trainingira wa ali bwogu taina training partner. Nkwata David Emongo njogera ne president wa Paralympics owe Kenya mbaga ntulina muna Uganda omu yala competinga mu T11 mbaga tumu incorporating mu timu yamwe nga mu traininga. After all we are coming from one region. David Emongo nganze muvuga mu motoka ze batuwa e Brazil tugenda ku airfield ya maje na traininga ne banna Kenya n'aba Morocco. David Emongo bwe yawangula silver medal oyasooka eya Paralympic Games parliament yamwaniriza ne bamu nani kyali bweru nga senadda. Naye nze nasanyuka mu mutima kubanga ne physiotherapy massage nga nze mu mukola. David Emongo
ndagachi nti flaga ya East Africa egenze Brazil mu COVID wakati nga tuli wano naweereza flaga ya Brazil ya East Africa flag negende Tokyo Japan ngo marathon ziwedde mulage flaga ya East Africa mbadde New York mbadde German mbadde wanga tulaga kimu powerhouse ya baddusi eri mu East Africa. This is our flag. So obudde nti the power of sport mu kutuyunitinga kyenjagala tufokasingeko nti tutandike nga tukola regional qualifiers betulonzeemu abasumuseemu team there pamoja bid nga maliriza Uganda, Kenya, Tanzania begatta ne batekayo okusaba to host AFCON. Twalabye nga kisobose era omwaka ogujja AFCON ali ngabaga nti gwe wekatomala nawe wekatomala nawe mba mwenna tugenze okusaba nga tulina Nambole yokka kiri ekya Mwami Mulindwa ekitende kiri personal era nga tekisobola buli kusobola kukyaza ne bwe twegasse Uganda, Kenya, Tanzania ne tuwangula bidi ennene tuyigamu kimu ekyo nti okwegatta kisoboka. So nsaba abakulembeze abaliyo mwenna okumanya nti tutule tutunulire pamoja bidi ne kye tuyigiriza n'ebirabe twasuubira nti bisoboka bwe twegatta bisoboka. So in a nutshell, I'll just be brief in English. My candidature to contest as one of the aspirants to go to Arusha for the East African Legislative Assembly slot is a passionately driven agenda. For over 15 years, I've committed my life promoting region integration through art and sports. I've championed so many causes, including starting a pilgrimage to Mwalimu Nyerere's place, to go and pay homage, to go and reflect. Young people from universities need to appreciate the region, the direction we are taking. What are the challenges we are having as a community? What have we achieved? How do we go forward? So my candidature is a passionate driven agenda based on experience, commitment, and quite a number of achievements. So to me, I am not here to seek for a job. I'm saying this respectfully. I am not in this race seeking for a job. I only seek the mandate, a platform to enhance what I've been doing to support the dream that President Museveni resuscitated, revived of a united East Africa. Wansabye njogereko mu Luswahili. Kaba summarizing mu Luswahili nange kati olwo nange nize mpulira mukimu naye ranja bigattagatta mpulira. Aha. Ndugu watazamaji, kwa majina naitwa Daktari Kisembo Ronex Tendo. Nagombea kiti cha ubunge kuwakilisha nchi yangu ya Uganda kwenye bunge la Afrika Mashariki linaloketi jijini Arusha nchini Tanzania. Sababu ni nyingi sana kwa nini nimejitosa kuja kugombea kiti cha ubunge kwenye bunge la Jumuiya ya Afrika Mashariki. Nikiangalia uzoefu wangu, nikiangalia jitihada zangu ambazo nimekuwa nikizifanya kwa kujitolea tu, karibu miaka 20 nimejitolea kufanya kazi za mtangamano wetu, kuhakikisha kwamba lugha yetu ya Kiswahili tunaieneza kwa nchi mbalimbali, kuhakikisha kwamba tunawaunga mkono viongozi wetu na kufanya vijana waweze kuelewa umuhimu wa mtangamano wetu. Mwalimu Julius Nyerere alituambia kwamba umoja ni nguvu. Nguvu ya wanyonge ni kuungana. The power of the weak and disenfranchised lies in unity. Kwa vile Kiswahili ni lugha yetu ya biashara, lugha ya kutuunganisha, ni moja ya sababu ambazo nafikiri nikipewa nafasi kwenda bungeni, nitashirikiana na wenzangu wa bunge wa nchi wanachama wa Jumuiya ya Afrika Mashariki, nchi 8, tuweze kusukuma gurudumu la mtangamano wetu, kwa sababu bila mtangamano kesho yetu haiko kabisa na hatuwezi kusema kesho yetu ina uhakika. Kwa hiyo naombeni sana Mheshimiwa Rais Yoweri Kaguta Museveni, viongozi wa chama tawala NRM, wabunge wa bunge la Uganda na wadau mbalimbali kuniunga mkono, mniweze kunichagua niende niwakilishe nchi yangu ya Uganda kwenye bunge la Afrika Mashariki. Mungu awabariki sana na kila laheri. Asanteni sana ndugu Simon Muyanga Lutaya kwa kunipa nafasi hii kuja kuzungumza na wasikilizaji. Asante sana. Wote tumaliza ku SML News Yogi Dr. Kisembo Ronex Tendo.
omu kubavuganya okugenda okweta mu Parliament ya East Africa okutesa Uganda yakunyonyodde biyinza okubanga bikumatiza bw'oba okyalina byeweebuuza tenda okuva kati nja kufuba buli mwezi ng'afuuse omubaka okwongera okumbalisa nga tunyumyemu tutegere bulungi omukago guno n'ebigulimu. Nze nga Simon Muyanga Lutaya kuba nasoma nzikiziganya naye ku bintu ebisinga obungi, especially the benefits of East African integration. Unfortunately ebintu bino mu Uganda mbadde nza nti oba Museveni yekka yabitegeera, kuba omuntu annyonnyola n'obitegeera mu bakulembeze abadde Yoweri Kaguta Museveni. Ndi musanyufu nti leero ne Ttendo bw'aba afunye platform eyo waggulu ajja kusobola okutukwanira. Penyeniya Panajea. Thank you so much, brother.